mwetekera akaseera bwe kati era tusanyuka nnyo bwe tufuna response yammwe program bwezi bwe ziba ziwedde namwe abatulabira ku data wammwe nga gw'otulabira ku Facebook yo ku Salt TV Salt FM ne Salt TV nga wakwata Facebook zaffe nga kulabira programs nawe wali ku YouTube ya Salt mukama akuwa mukisa mbaniriza mujebale gye mutuusizaako engalo lulina limbagamba nti mujebale nga mbebaza ku planninga kwokka ng'ekituufu kiri nti ffenna tuli waka naye kaakati tubebaza emirimu ng'abamu oba ova kukola mukama atuwadde ekisa eggwanga ligenda lisumulukuka mpola naye nga tusaba Katonda emirembe gyaffe gikomerewo ddala mu bujjuvu nabadde ndaba ku Salt TV mu mawulire Salt TV ku ssaawa 3 mu mawulire bakuteeramu oluusi live coverage abantu ekibuga engeri gye kitambula ng'essaawa amawulire ga ssaawa 3 naye nga abantu tebannaba kutuuka waka emmotoka nga zikyekutte ate nga betwabadde tulabyeko ku ssaawa emu ku mawulire ga Salt TV nabo babadde live nga bagandi gavumenti eyongezeeyo waakiri zibeere essaawa 3 eza kafyu nga balinga basuggesting nti ku 3 amakubo gajja kuba makalu kyokka ate twazeeyo okubalaga live mu mawulire ga omunnyo ku 3 nga ate era stiru abantu naye ku ssaawa 3 tebanaba kukiryalinga makubo so twebaza Katonda olw'ekisa kye ekingi kyatuwadde nti eggwanga mpola lijja kuddayo mu nnomo mujjukira olunaku lwajjo nga twabadde mu programu emisingi ne tubanga twasomye mu kitabo kya Matayo ne tukisomako bali mu 6 ku lwabo abayawukana ne Yesu nga bawulira tebajja bisobola ebya Yesu nga bizibu era ne tunyumya mu programu eyo nti abantu abo baafiirwa tewali amanyimanya gaabwe tumanyi bumanya nti bangi nnyo baakeera ne bamwabulira naye ne tulaba nti Yesu yasobola okwekontrolinga ate jjukira nti Yesu yajjanga kyakulabirako gye tuli buli kye yakola yagamba tujja kukikola tukole n'ebisingaawo so Yesu we bakeera ne bamuddukako tiyakeera kubagoberera wabula n'abaliwo yababuuza nabo babiseeko obubisi badde baagala okgenda naye Peetero n'abaddiramu n'aga nti tebaagala genda bali abalemwa Yesu bamulemwa kubanga yabannyonnyola ne bamutegeera n'abaga nti mba naakola nammwe nteekwa okubanga you share my flesh you share my blood omuntu gw'ogabana naye mu mubiri ne mu mwoyo oyo musobola okukola mwenna naye bw'abanga mulala kitawaanya nolwekyo bo baagamba nti bakitegedde kyayagala naye tebajja kukisobola era ne bagamba nti ebiyigiriza eyo bwetyo teesoboke so nga mu mulembe gwaffe twawadde ekyokulabirako ne tugamba nti omuntu okuya nti ekintu gundi akyagala oba kibiina kya byabufuzi oba bwakabaka bwe obukulembeze obwenno nababwagala babulina mu musaayi oba nzikiriza Yesu kye yali abagamba era finally kyekikolebwa enzikiriza olwo abagiriko n'abagirimu tugiwulira mu musaayi abagiriko bakozesa nzikiriza nga password ofuna bye baagala era mu abatulaba musobola otwawula ne muganda naye oyo ali muli munda tiyakwatayo bukwasi yagwayo era bwajja aweereza nga yogera bya bwakabaka bwaweereza byokka naye ate gundi naye era ku TV ye oba ku radio ye bwajja era omuwulira ebibye ebikulu nnyo era abyagala nnyo era abyogerera nnyo bwe baba bajja ajja nga alina byanonye abo bali ku Yesu bwajja tabula ali ku Yesu bwajja ebikolwa bye tibibula kubanga amukozesa nga password okufuna bye yeetaaga ali mu Yesu naye bwajja tabula abazze kubulira Yesu kubanga gwalimu oli mu Yesu ne Yesu ali mu gwe bw'oyimirira ebyo by'oba oteeka okwogera eby'obwakabaka bwo bw'olimu so n'abali mu by'obufuzi era nabo babingiza mu musaayi ne mu nnyama actually nabo beerangirira okubeera ababuulizi b'enjiri
nga bamisusing ekigambo ky'enjiri. Ekigambo ky'enjiri kitegeeza mawulire ga bwakabaka bwa Katonda gokka. Naye nabo boogera nti babadde Gindi ne bakuyega ne babuulira ab'ekibiina ekirala bababuulidde enjiri. Era mwattu n'ekigambo ky'okulokoka bakyewola. Bagamba nti gundi ne gundi balokose. Naddala aba incumbent abali mu gavumenti bw'oba wavudde mu opposition eno beeri bagamba nti balokose. Naye tetukinaako mutawana ng'ababuulizi b'enjiri kubanga ekintu ekirungi kyonna kyegombebwa. Nolwekyo bwe bakola omulimu balowooza babuulizidde enjiri. Bw'aba bwakyuse balowooza nti alokose. So fe ababuulira enjiri yennyini era abaleeta obulokozi bwennyini bwe tujja kitwanguyira kubanga ekigambo oba wakiwulirako. So we don't have any fight there. You understand? Naye n'ekibiina ky'ebyobufuzi okiyingiza mu musaayi ne mu mubiri. Yesu kye yali agamba kyali kisoboka. Oli omubiri gwe onywa omusaayi gwe mukole mwenna. Abawagizi b'emipiira n'abababulidde nabo bayingiza ettiimu zaabwe mu musaayi ne mu mubiri. Era ku lunaku lw'omupiira abantu tebategeera kirala. Bategeera mupiira. Labira ku Uganda Cranes waba omwami wa asobola okuva ewaka oba mukyalawo oba muwalawo oba mutabaniwo n'abeera mu kisaawe n'ambolere n'otomutegeera nga bwe yavudde awo kubanga kiri kimuli mu musaayi ne mu mubiri. N'agenda yeesiiga langi zootalootanga nako. Esaati yamanya gyagireka nga langi ziri mu kifuba ziri ku lubuto ziri ku matama. Ng'olaba n'ogenda oyo si mwami wange, oyo si mukyala wange, oyo si muganda wange, oyo si mutabani wange, naye nga tokyasobola mutegeera. Nga Uganda Cranes ne sokka byamuyingidde. Okitegedde. So Yesu kye yali agamba kye tuze tugabanako ekyalema bali kyali kisoboka. Era bo be bakiremwa naye abalala bakikola. Ekyo nakyo njagala okiyige. Bw'oba oggyeyo ekitabo kye ekya notice njagala owandiika ekigambo ekyo. Ekikulema kiriko abakikola. Era nga n'ekyokola bwe kiriko abakiremwa. Nziramu. Ekikulema kiriko abakikola. Era nga n'ekyokola bwe kiriko abakiremwa. So bano balemerwa abali mu Yokaana essula y'omukaaga ne Yesu teyabulwa abatume. Abalala omulimu baagukola. So bw'obanga tonnaba kulemererwa osookanga ne weebuuza nti njagala kulemererwa, njagala kuta, njagala kudduka, njagala kuwanika. Tewaliwo abalala abakola ekintu kino ne kivaamu. Alright? Ansa bw'eba nti gye bali balina ki ky'otalina? Kiki kye balina ky'otalina? Bw'ozuula nti oli muntu nga bo bye balina by'olina bifaanana, kola. Okukola kwonna kuva munda mu mutima. Mu buli ngeri wateekwa okubawo ekikuyingidde munda. Yesu kye yali agamba kisoboka nti bwe bataalya ennyama ye ne banywa omusaayi gwe tebajja kutambula naye. Amakulu gaakyo nti mu nnyama yo ne mu musaayi gwe muteekwa okubamu ekiyingiddemu gwe okusobola okukola ekintu. Okukola ekintu number 1 ekintu kikolebwa kusalawo. Number 2 ekintu kikolebwa kutandika. You make a decision to do something. You start to do something. Oteekwa okusalawo. Oteekwa okutandika. Kibi nnyo okuba ng'osazeewo naye nga totandika. Era bangi nnyo abasalawo ne bava mu nsi nga babalibwa nga abalemererwa olw'okuba nti tebatandika. Ebintu 1000 ebisaliddwawo ne bitatandikibwa byenkanankana 0. Oteekwa okusalawo n'okutandika. Bw'oba osazeewo ate olina okutandika.
bw'oba osazeewo n'otatandika wenkanankana n'atana kye yali asazeewo. Okitegedde? So 1 abantu okukola ekintu kiva mu kusalawo. Number 2 kiva mu kutandika. Number 3 kiva mu kumalirira. You decide, you start, you determine. Omalirira. Oteekwa okumalirira. So number 4 consistency. Osalawo, otandika, omalirira, onyiikira. Ebyo ne bwe mbikomyawo kubanga eryo somo ddene naye ebyo byenkuwaddeko ze basics bw'okola ebyo ng'ogenze mu maaso. Okitegedde? Osalawo, bw'osalawo tandika. Bw'otandika beera mumalirivu kubanga abantu batabukira atandise. Ebizibu byonna bisangibwa mu kutandika, si bali wa kutandika. Kakati namba 4 omalirira. Namba 4 consistency. Ogenda maaso, onyiikira, olemerako. So mu Luganda tulina ebigambo bingi, mu Luzungu tujjayo kimu kya consistency. Naye ate mu Luganda twanguyiddwa. So mu buli ngeri yonna bw'oba ogasa ebyo n'ebirala bye tujja okugenda nga tusomesa mu pulogulaamu y'emisingi tosobola kulemererwa. Kati Yokaana n'essula y'omukaaga abasajja bano baagaana okulya n'okunywa omusaayi gwa Yesu nga bakivuunudde mu ngeri ya magezi matono. They were shallow-minded people. Bo balabanga abagamba nti agenda kubawa omukisa bamusaleesale bamuteeke mu ntamu balye ennyama ye n'omusaayi gwe baguwuute. Kaakati bwe kibanga kyali bwe kityo nga babakirowooza, lwaki tebalowooza nti ate olwo tunaamusigaza tutya nga ate tumulidde? Wangi lwaki tebalowooza nti tunaamusigaza tutya, tunaatambula tutya naye, tunaakola tutya naye, anaabeera atya mukama waffe ate nga tumulidde? Naye bulijjo omuntu atataddeeyo mwoyo talowooza genda wala. Ekyo nakyo kiwandiike. Bulijjo omuntu atataddeeyo mwoyo talowooza kugenda wala. Ekintu ky'oteekako omwoyo okirowooleza deeply. Ekintu kyonna ky'otaddeeko omwoyo okirowooleza deeply. Ky'otataddeeko omwoyo omalagga. So baakoma kumpi. Bw'olaba eyasigalawo ne banne be yayogerera Simoni Peetero mu kitabo kya Yokaana essula ya 6, Peetero engeri gy'addamu yeewuunyisa. Yokaana 6:68, John chapter 6 verse 68. Simoni Peetero n'addamu nti Mukama waffe tunaagenda eri ani alina ebigambo eby'obulamu obutaggwaawo? Okiwulidde? Yokaana 6:68. Kubanga mu 6:6 Yesu yanyiiga abantu baamaliddeko obudde bamuleseewo. Bayibuli egamba mu Yokaana 6:6 nti ab'okubayigirizwa be bangi kye baava baddirira, kubanga baalabanga tebalina nsonga lwaki bagenda mu maaso n'oyo abagamba nti okukola naye baba balina okuba nga balidde ennyama ye ne banywa n'omusaayi gwe. Kati Bayibuli egamba Yokaana 6:6 ab'okubayigirizwa be bangi, si batono, bangi
kye baava baddirira ne bataddayo okutambulira wamu naye nate. Conclusively, they were not seen again. Not only that he did not look for them, but they did not even look for him either. Tiyabanoonya nabo tibaddamu kumunoonya. Abantu no bwe batyo bamanyi okuva mu bulamu bwaffe n'agenda agagamba nti akumanyi nnyo naye ng'abadde naawe akaseera katono n'asanga nga ggwe by'olimu birabika bikaluba kubanga bya future. Ebigonda biba bya lwaleero, ebya future bikaluba. Ekyo nakyo kiwandiike. Ebigonda biba bya mangu bya leero, ebya future bikaluba. Okitegedde? So omuntu oyo abadde naawe akatono ne bw'asanga abakwogerako ayagala abasirisa abannyonyole bw'akumanya ennyo, naye ng'ekituufu kiri nti ekyabaviirako okulemagana nnamba emu kubanga baalema okumanya. So ab'okubayigirizwa be bangi kye baava baddirira ne bataddayo okutambula wamu naye nate. Olw'enkaaga mu musanvu, Yokaana 6:67. Awo Yesu n'agamba 12 nti era nammwe mwagala okugenda. Kibuuzo. Banyiiza. Naye wadde banyiiza era weetaaga abantu. Nziramu wadde banyiiza naye weetaaga abantu. Era Yesu yali tagamba bano nti nammwe mwagala ogenda kati omulimu agukole yekka. Ye yali yabakuŋŋaanya. Nolwekyo bwe bagenda asobola okuŋŋaanya abalala. Olunaku lwajjo nakikoonyeeko nti bw'obanga oyina b'otendese oba mu saluuni oba mu restaurant oba mu dduuka oba mu supermarket oba mu kiriniki oba wantu wonna ne bagenda, tendeka abalala. Yogera ebigambo bitono abo abagenze obe n'ekitiibwa mu bulamu bwabwe. Mbaddeeko ku birthdays eziwera abantu abamu nga bampisa ab'ebitiibwa n'osanga nga n'abaali naye emyaka 3 emabega bonna nga bazze n'ebirabo buli omu ng'alina kyamujjukirako. Eriyo abantu nga togenda kubeera nabo mirembe na mirembe, nga bagenda kubeerawo akaseera katono naye nga bakwetaaga. Engenda gye bagendamu si y'ensonga. Bagenze bulungi oba bagenze bubi, gwe kuuma ekitiibwa kyo. Tendeka abalala. So bano bagenda, Yesu n'abuuza ne bano abasigadde. Yokaana 6:67. Awo Yesu n'agamba 12 nti era nammwe mwagala okugenda. Olw'enkaaga Simooni Peetero n'amuddamu n'amugamba nti Mukama waffe, tunaagenda eri ani? Olina ebigambo eby'obulamu obutaggwaawo. So Peetero ye yali alengerera Yesu wala, yali amulengera mu ngeri ya future, yali tamulabira wano mu maaso wano, yali naye nga amanyi nti wonna wali nteera tukole nja kugumiikiriza kubanga yalina ebigambo eby'obulamu obutaggwaawo. Ebisigadde byonna nsobola ogenda ewalala nenfuna n'ofuna naye byakaseera buseera. Abooluganda, njagala ekigambo ekyo kinootinge. Yawulanga ebigambo ebyakaseera obuseera ku by'obulamu obutaggwaawo. Bayibuli eyogera mu kitabo kino ekya Bayibuli, mu kitabo kya Yeremiya essula ya 15 onyirwa 19. Kangendeyo. Yeremiya 15:19. Yeremiya 15:19. Tuli mu program emisingi, webala okubanga emisingi toyawukana nagyo. Yeremiya essula ya 15 olunyiriri olwe 19 lugamba bwe luti.
nti Mukama kyava ayogera bw'ati. Jeremiah chapter 15 verse 19. Manyinga abaana abasinga obungi bali waka nolwekyo mba njagala tutambule ffenna. Ate emisingi abaana bakuŋŋaanyanga ab'obuwala n'ab'obulenzi abato n'abakulu Salt Media teyeesittaza wonna w'obeererako osigala owangula. Jeremiah chapter 15 verse 19 in particular. Yeremiya 15:19 era olumakinge bwe banga Bayibuli yoterwadde marked. Mukama kyava ayogera bw'ati nti bw'olikomawo kale ndikuzza olyoke oyimirire mu maaso gange era bw'olyawula eby'omuwendo omungi okubijjamu ebyo ebitagasa olibanga akamwa kange balidda gy'oli naye gwe toddanga gye bali. Luwanvuko kanduddemu. Jeremiah chapter 15 verse 19 eri so detailed bwetyo. Mukama kyava ayogera bw'ati nti bw'olikomawo kale ndikuzza olyoke oyimirire mu maaso gange era bw'olyawula eby'omuwendo omungi okubijjamu ebyo ebitagasa olibanga akamwa kange balidda gy'oli naye gwe toddanga gye bali. Twagenzeyo nga tunoonyayo ekigambo kino ekyokwawula okumanya ebyakaseera obuseera n'ebyekiseera ekiwanvu, okumanya ebyakaseera akatono n'ebyobulamu obutaggwaawo, okwawula ebyobulamu buno ku byobulamu obutaggwaawo. Okitegedde? Katugisomeko ne mu Luzungu. Owa TV abalekereko ey'Oluganda nga bwe tusomeyo Oluzungu. Owa Salt TV abalekereko ey'Oluganda nga bwe tusomeyo Oluzungu. Jeremiah chapter 15 verse 19. Therefore, thus says the Lord, if you return, then I will bring you back. You shall stand before me. If you take out the precious from the vial, you shall be as my mouth. Let them return to you, but you must not return to them. Kigambo ky'amaanyi nnyo. Bwe bakulekawo tonoonya, togoberera. Abantu abamu tebali destined kutuuka gy'otuuka gy'olaga. Nabawe ebyokulabirako ne baga nti bannange tulinnya emmotoka ku Ntebe Road oba ku luguudo olulala lwonna ne musimbula mu paaka ng'emmotoka zonna zitundulira Ntebe Road naye ng'ezimu zikoma Katwe, ezimu nga zikoma Kibuye, ezimu zikoma Najjanankumbi, naye mwezi ezikoma awo mu kkubo ate mulimu egendera ddala ku international airport era nga n'abasaabaze abagirimu bagenda kulinnya nnyonyi, naye si kyatteeka nti buli ayita ku Ntebe Road alinnya ennyonyi. Bangi abayita ku luguudo olwo nga talina passport, nga talina na ssuubi lya kulinnya nnyonyi. Tomulaba ku luguudo olwo n'omwesibako nga tugende, olaba ava ku luguudo, olaba alabika asigalira, olaba alabika adda emabega, gwe olowooza nti mugenda mwenna. Oluguudo olwo mubeeramu abantu mu kkubo ng'abamu bagenda wala, agenda mu America, agenda London, agenda wa, naye ng'ono talowoozanga nako nti anaagenda naye ku kisaawe, naye nga wakati awo baviiramu Katwe, baviiramu Kibuye, naye bwe badalowooza nti mugenda nabo Entebbe ng'oli mu mmotoka ekutwala, ogenda okulaba nga naye awangaliddemu ennyo, akomye kubayita babiri oba nga aviiriddemu mu Kitoolo, gwe ng'olina okweyongerayo. So amagezi gano tugeetaaga. Twetaaga okuwuliriza Katonda ky'agamba. Bw'agamba nti toddanga gye bali,
bali dajoli naye gwe toddanga gye bali bwe baba baagala okujja era obeera wabayiga abooluganda tebakomangawo ne bakuzza emabega n'obanga atyana kyewayiga mu ngeri gye wali olekeddwawo. Abantu tubeetaaga naye wulira Katonda ebisuubizo byawa abamakiwalinze abamanyi okwawula. Abamakiwalinze Katonda abagamba bw'ati Jeremiah 15:19 Yeremiya 15:19 ennaku zino akagambo therefore katunzi His Excellency akakozesa nnyo era katambula ku social media nga babuuza naye lwaki President Museveni agamba nnyo nti therefore kitegeeza n'olw'ensonga eyo therefore actually ejjanga ye conclusion kyobadde olinda kati Katonda agandi kyemubadde mulinda mwenna kati kenkibabuulire. Therefore thus says the Lord, Jeremiah 15:19, if you return, it's upon you to return, you understand, then I will bring you back. You shall stand before me. If you take out the precious from the veil, if you take out the precious from the veil, you shall be as my mouth. Kana akagambo kakulu nnyo nnyo nnyo. Bwe muli awula eby'omuwendo omungi okubijja mu bitagasa, mulibanga akamwa kange. Akamwa ka Mukama okamanyi kagamba nti wabeewo ne wabaawo. Toddamu kwogera kigambo ne kitatuukirira. Ne bwabeerawo pandemic, ne bwabeerawo ebigwa bitalaze ebifaanagana bitya, ekyo ky'oyogedde kiba kiteekwa buteekwa kubaawo. Kasita omala okwawula bw'oyogera ekigambo kinywera. Era ne bagamba nti olw'okuba by'oyogera bijja kunyweranga, tokubanga ndeeka mwoyo. Let them return to you, but you must. Kiragiro. This is a command. It's not a suggestion. But you must not return to them. Todayo. Ate waliwo abagenda kati eno revelation yange naye nga kyabwa Katonda. Waliwo abagenda nga ne bwe badda tobeetaaga. Waliwo abagenda nga tebalina mukisa gwa kudda. Kubanga obuyinza obuddamu okubakkiriza bubwo. Kati Setaani yali malayika mu ggulu, Lucifer. Bamalayika bonna be yakka nabo baali basinza mu ggulu. Naye bwe baakyankalanya, Setaani n'ayagala afuuke Katonda. Katonda n'akola judgment mu bwakatonda bwe mu magezi amangi, ye yenna magezi meereere. N'akasuka Setaani ne bamalayika bamujeemedde. Tebalina ruumu yonna eyakuddayo. Setaani ky'ova olaba ayagala akyamye bangi, akeme bangi, asule bangi. Omwoyo guli gwe yali alimu ogw'okukola obwakatonda obubwe obwakabaka obubwe gusigale nga gunywera. Naye enkomero y'abo bonna baayinula. Obwakabaka bwabwe bujja kubeerawo ne Setaani waabwe, naye nga bwo bwa mu muliro, bwa mu bulumi, bwakabaka bwa biwoobe na miranga emirembe n'emirembe. So Katonda njagala tumuyige bulungi eri abasomesa naddala ffe bannaddiini, ffe eby'omwoyo, eri abasomesa nga baagala osonyiwe ne Setaani. Ng'ate Katonda naye teyakikola ekyo. Setaani ne bamalayika abakkaanya ne bajeemera Katonda nga bakola obwakabaka mu bwakabaka bwe, actually nga bakola obwakatonda mu bwakatonda bwe, yasuulira ddala mirembe na mirembe. We are talking and we are learning about the dangerous personalities. Waliwo ali dangerous ng'olina musuula mirembe na mirembe.
okitegedde saagala oyigirizibwe bubi enjigiriza eyo ekulaga nti abeeranga ng'oli mu ggule neyali akuwadde obutwa bwajja gulawo ne mukama naye agamba baba likomawo nga naawe obaggulirawo ne mukudda ne mukama akulaze nti akyakusitadinga bw'olikomawo alikuzza naye okutandika okuba ng'olina by'okola eby'amagezi olimala kubaamu magezi agaawula eby'omuwendo omungi okubijja mu bitagasa. You must have the wisdom to differentiate the precious, to take out the precious from the vile. Obulamu bubadde bubonaabona nnyo olw'okulowooza nti byonna tubyetaaga. Abooluganda nga tuva mu lockdown, nga tuva mu pandemic eno, nga tuva mu ssoma eddene lye tubaddemu, nga tuva mu forced leave, omaze okumanya eby'omuwendo omungi. Oyawudde eby'omuwendo omungi mu bitagasa. Oba ogenda kuddayo ng'era okyakola kayoola, okyatwala buli ekiriwo, buli omu okyamulaba nga mukwano gwo, okyayagala okusanyusa buli muntu. A failure is a person who considers himself to be a friend of everyone. Kiwandiike. A failure is a person who considers himself to be a friend of everyone. Eyalemu obulamu ye muntu eyeetwala okubeera nti ye mukwano gwa buli omu. Ne ttiimu gye tulina wano ewangadde ennyo gye bayita express mukwano gw'abangi. Abantu bonna tebagiwagira. Kwegamba actually what causes you to fail is because you deceive yourself. Weerimba nnyo. You can't please everyone. Even in heaven, God did not manage to please Lucifer and his followers. Not at all. But to throw them out. Baako ebintu by'osuula, baako abantu b'osuula. Waliwo abantu abali dangerous nga tolina ky'otaasa. Ng'olina obbajja mu bulamu bwo. However much gwe bakoze. Wangi. However much you made them, let them go. Setaani ne bamalayika abaasuulibwa tebaalina katonda mulala yabakola. Katonda yennyini ye yabakola. Ne yakizuula ng'eggulu ligenda fuuka ekitagasa singa be yeekolera tabasuula. Emisingi ekitundu ekisooka nkikomezzaawo njagala olowooze. Bonna onoobasanyusa. Soul Television Femunyo Isayo mulango nabo obutabadde bungi mwebale kwagala Salt Media, mwebale kusigala ku Salt FM, mwebale kusigala ku Salt TV. Mbalekedde challenge ey'okwawula eby'omuwendo omungi okubijja mu bitagasa, ne mbalekera challenge ey'okubeeranga n'obumalirivu n'omalirira nga Katonda wo bwe yamalirira. Naga nti newankubadde nga bamalayika bano bangi, newankubadde nga nze nabeetondera, newankubadde nga Lucifer, ekigambo Lucifer tekyategeezanga sitaani, n'olwaleero amakulu gaakyo tegategeeza sitaani. Ekigambo Lucifer kitegeeza ekitangaala ekigenda ewala. Lucifer naye erinnya lyafa because of the dangerous character that was in that angel. Erinnya lyo lisobola okufa olw'embala embi eri munda mu ggwe, ng'erinnya lyakuweebwa ddungi, lyandibadde na ddungi okwatula, naye abantu ne balikyawa n'obutaddamu kulituuma muntu yenna olw'okubanga eyaweebwa erinnya eddungi ate ye yalina embala embi. You understand? So twekolamu omulimu. Bayibuli eyogera ku linnya eddungi. Bayibuli eyogera ku linnya eddungi. Proverbs, the book of Proverbs, Bayibuli eyogera ku linnya eddungi. The Bible teaches about a good name. Proverbs chapter 22. Engero essula ya 22. A good name is to be chosen rather than great riches.
loving favor rather than silver and gold. The rich and the poor, that's verse 2, have this in common. The Lord is the maker of them all. Nachyogerako misinye ne njabagamba njaba olunyiriri. Nabagamba nti obudde bwe tulina bwenkana, essaawa z'abaavu n'abagaggaza ezimu, naye ekibagatta Katonda ali ogwo. Era kyova olabanga Katonda mwesiga nnyo. Bw'ayogera nti tewaabenga kyakulwanyisa kye baliweesa okulwana naawe ne kiraba omukisa. Sooka ng'omanye ekintu kimu kyokka, nti abaweesa b'ebiweesebwa eby'okufaafaaganya, abaweesa ebiweesebwa eby'okuzikiriza, ye yabatonda, tebalinayo Katonda mulala. They rebelled and he discommunicated them. He disconnected them. Owulira ebigambo byetukozesa misingi bebeera bikoma buli kaseera. Disconnect. Bajeema. They disobeyed. N'abeesalako. Kati naye ate yasigala ye Katonda. Setaani ne bamalayika abaagwa tebafuukangako batonzi. Nolwekyo bwe bayiiyaayo ekintu eky'okukuttisa, Katonda akigaana. Isaiah 54:17. Naye bw'oba ovudde ku 16 ojja kukiraba nti ye yabatonda bonna abakola ebibi. Bajeema olwa karakita zaabwe embi. Nkyali ku dangerous people, dangerous characters, dangerous creatures now. Kati Katonda akugamba nti tewaabenga kyakulwanyisa kye banaaweesanga okulwana nawe ne kiraba omukisa. Na buli lulimi oluli kugolokokerako okuwoza naawe oli lusinga, kubanga obwo bwe busika bw'abaddu ba Mukama. So bwe baleeta ebyokulwanyisa, bw'oba oli mu Katonda obiwangula kubanga abirinako obuyinza, tebalinayo magezi malala ge bakozesa. Bwe bagamba nti bagolokosezza kalimi kabi, nako okawangula kubanga tebalina kalimi ke boogeza oba amagezi amalala, nga sige gali ge yabawa agaali amalungi ne bagakozesa bubi, oba nga si olulimi lwe lyabadde okwogera ebirungi ne basalawo okwogeranga ebikyamu. You understand? Nolwekyo promise ya Katonda that no weapon shall be formed against you that will prosper. It is true. He still has power. For the kingdom, the power and the glory belongs to God. Okitegedde. Abayudaaya, Abayisirayiri, n'olwaleero asobola okubeera mu kitundu nga bamutaddeko security ne bagaana emmundu zaawo zonna okkuba. Si be baazikola, naye balina amaanyi, amagezi Katonda ge yabawa, nti basobola okugaana emmundu zonna okkuba okutuuka nga bavudde mu kitundu ne muddamu okwokinga nga zikola, nga bakikontrolingidde ku satellite. Era oyinza okulooza nti tebalinawo nnyo security wabeera, naye baba balina security. Ndeese tekiniki yaabwe yokulwaki nti obanga Katonda bayawulizaako amagezi, basobola okusanyalaza ebyokulwanyisa ebiri mu kitundu ne bitakola. Naye ate Katonda yabatonda. Nolwekyo okutya kukubeerenga wala. Abatamanyi gwe tumanyi be balina okutya. Abatuluma nga batulumba ku lwoyo be balina okutya. Naye ffe tuli bagumu. Nabo beewuunya engeri gye tukyaliwo. Dangerous persons. Dangerous persons.
Katonda w'abagagga n'abaavu ali ogwo talina batonda nti baavuwale naye okussaayo omwoyo osobola okutaapinga mu bugagga. N'abagagga ke mbabuulire tewali alina bugagga nga bubwe. Obugagga bwonna bwe tulinawo bwa Mukama. Obugagga bwonna bwe tulinawo bwa Katonda. Abukwesigisa ebiseera by'oliwo n'olowoleza ddala nti buubwo ne bubeera mu mannya go n'ovaawo tolina kyotwala. N'abasigala baddembe okukyusa amannya. Tujja kukyusa amannya okutuuka ku nkomerero y'ensi obugagga lwe bulisigala mu mikono gya nannyini bwo. Ngambye eki tujja kukyusa amannya okutuuka le tulituuka ku nkomerero y'ensi obugagga ne buddira nannyini bwo. Naye kigambibwa era nga ge mazima nti eggulu n'ensi bijja kuggwawo. Eggulu tetwogera ku liri Mukama lyateekateeka eri abasikira obulamu butaggwawo. Naye n'ensi kwe tuyimirira nze ngenda ne ndowooza nzekka si mulala era si kubikulwa nti mbagamba kyenzije mu Bayibuli nti wano we tuli awali ensi awali ebyapa by'ettaka ebitiŋŋanya abantu awali obugagga ensimbi n'ebyomutaka ebitiŋŋanya abantu Katonda wagenda okuteeka geyeena atujje wano atutwale mu nsi endala. Ndowoleza ddala nga wagenda okuteeka geyeena kubanga omuliro tugulabyenga mweguli muno mu nsi mwe tuli. Walabye ku volcanic mountains zikulukuta omuliro ng'amazzi bwe gakulukuta. Amazzi gennyini bwe gakulukuta n'omuliro ng'ogulaba nagwo gukulukuta ng'amazzi mu mukoka nga mukoka naye nga muliro ogutali gwa bulijjo. Ng'oyinza ogamba nti waliwo factory eri mu kusaanuusa ebyuma. Okitegedde era bwe luvaawo olusozi olwo omuliro bwe guba gumaze mutera okuvaamu abamu babikozesa bikuuta ebigere bikola bitya ekyo kyeweekuutisa gwali muliro. So wansi eyo asobola okuteekateekayo omuliro. Eno ensi gye tuliko eyavaamu akavuyo aka buli ngeri abantu okufuuka ensolo eri bannaabwe ne tulivinga ne bad personalities, dangerous persons and so forth and so on. Naga nti abo basigalawo nowanda emibiri gya buli muntu emibiri gyaffe gisigala muno mu ttaka kati asobola ojjambalizaawo emyoyo ne kubeera kutootogana nga Yesu bw'agamba nti eyo walibayo obulumi n'enfunyu yaayo tefa. So tukolererenga obulamu obutaggwawo mu buli kyokola. Leka kufuuka nsolo mu banno. Do not become too dangerous. Don't entertain a dangerous character in your life. Tobeera na mwoyo ogwo ogutategerekeka mu bantu. Omwoyo omubi n'olunaku lwajjo nagenza ogenda ku second group ngera tunaatera okumaliriza emisingi n'olwaleero kanjikuddiremu ndoza tujja elaboratingako next week. This second group, first group yo kyagijukira. Group 1, they work with you but they don't really believe in you. Balwanyisa okwolesebwa kwonna. Okay. Group 2 twajogeddeko katono. Era nakati tugenda jogerako katono. Group 2, they work with you but they have issues when God begins to use you. You know, fa ababuulira enjiri ku bituuti abali ku leedi abali ku TV na buli watu wonna tetulina njawulo nammwe abakola engatto, tetulina njawulo nammwe abakola emmotoka, tetulina njawulo nammwe abasuubuzi, tetulina njawulo nammwe abasomesa oba aba professionals mu ngeri endala. Ekitwawula nti tukwata directions za njawulo, tukwata ebyokukola assignments. Ndowooza kyemba njogera awali directions take away assignments. Tukwata assignments za njawulo. Gwe nobeera assigned okubeera banka, but in either way kyembadde njogerako
you are being used by God. Either way, whether oli mu mayumba g'abapangisa, oli mu real estate, whether oli mu kuleeta mmotoka oba ozikola, oli mu taxi, whether oli mu bulimi, whatever you have laid on your hands for the future, for prosperity, God is using you. Kyova olina okwegendereza mu buli kyokola. So, group 2 of the dangerous persons, they work with you, but they have issues when God begins to use you. They are not happy when things of great value are given to you. In short, they become jealousy of your success. Nasoma ku kipande ky'emmotoka nababulirako emabega eri naye kati wano kikwatagana. Ng'oli agamba nti jealousy is the last class you attend to become a witch. Nabagamba nti nebaza Mukama nti saafuna mukisa guli ogugenda okusoma okufuuka akakensa. Weewaawo kati ndabika nti ngenda nkwasaganyako ebimu kasookedde nninya ku university. Naye nyina desire, nyina okuyaayaana okwokumanya kino nakiri nsomera ddala. Era bw'oba oyagala ntegeera ekintu funawo okiwandiika. Njawukana ku kalica eno egamba nti omuddugavu, omufirika, bw'oba oyagala omumma ekintu kiteeke mu buwandiike. Nze ekyange tokiteekanga mu buwandiike nja kitegeera. Nfissaawo akadde, naawe ofissangawo akadde. So ne bwe mba nvuga emmotoka sivuga buvuzi. So naye I was touched by that statement. Statement yo yankwatako. Oli yakola analysis, n'akola ne conclusion, n'ajja mu statement yemu, n'agiteeka ku kye bayita ekirevu. Ekirevu kya Fuso emabega. Obadde okimanyi nti bakiyita kirevu? Kiyige leero. Ekyo bakiyita kirevu. Ne ku kamotoka akatono kana akantu kolaba eno akali emabega w'omupiira kolooza ndi kakwata tosi. Bw'ebeera bicycle bakayita mudguard. Neera ne mudguard naye ebeerako ekirevu. Kati akantu ako okwogerera emabega w'omupiira ku mmotoka bakiyita kirevu. Kati oli yawandiika ku kirevu naga the last class you attend to become a witch is jealousy. Oh, jealousy is the last class you attend to become a witch. Kati but dangerous persons njagala bategeere bebo boolaba n'okitwala lightly nga bakukwatirwa obujja abo n'okutta batta akuwa obutwa mu ngeri ya kusaaga. Naye okusooka baawukana ne class eri esooka etambula nawe nga tekukiririzaamu. Bano bakulaga nti bakukiririzaamu naye bakulaga nti oteekeddwa kubasingako. Emyoyo egyo gyonna egifuula abantu okubeera dangerous gyonna gya mukama wajjo Setaani. Characteristics zonna ze twogerako ku dangerous personalities zonna za devil, era zonna yazirina nga tanakasukibwa kuva mu ggulu. Nakka nazo ne bamalayika be yazitendeka gy'emyoyo egigenda gyesonseka muli mu bantu. Ky'obalaba nga Yesu yagamba Peetero nti gwe Setaani dde ennyuma wange, yali tagamba Peetero. Setaani yali afunye eky'obugagga, yali yeerondedde Peetero mu ddakiika budakiika. Nange kennyini naawe awuliriza pulogulaamu y'emisingi, Setaani asobola otuyingira. Bw'aba tannakuyingira nga tannanyingira, kisa kya Katonda. Tusabe nnyo tatuyingiranga, tukole ekisoboka ate tubulireyo mu Katonda, kubanga bw'obulira mu Katonda Setaani tannawaayita. Naye omusajja ono, omuntu Yesu gw'alinamu essuubi okumuzimbirako ekkanisa,
okubanga setaani amutuuseeko. By the way, bw'olabanga ng'otandise ofuna emyoyo gya setaani, manya nti oli wa muwendo. Bw'omanyanga ng'otandise ofuna emyoyo gya setaani, manyanga nti oli wa makulu. Bw'olabanga omwoyo gw'obwamalaaya gukuyingirira, manya osobola amaka. Kubanga emirundi malaaya gye bamukozesa mingi okusinga omukyalo w'omu maka. Okitegedde. Saagala kigaziya kusukkako awo. Setaani mu bufunze tabba mu kifulukwa. Akukwasa obujja ku bintu naawe by'obadde osobola okwetuukirako. N'olwekyo omugezi yeegobako omwoyo gw'obujja asobole okukwata ku ebyo ebisinga n'ebibadde bimukwasa obujja. Do you understand? Jealousy is the last class that you attend to become a witch. Obujja kye kibiina ky'osembyayo ofuuke omulogo. Era kizibu nnyo okukeera ku makya okunoonya abasamize gye bali, okunoonya abalogo gye bali. Ogenda ologe bujingo nga tomulinaako bujja. Kati mu kanisa mo twafunamu abalogo be tutamanyi oba ne mu masabo bagenda naye nga baloga n'amimwa gyabwe. Tobeerangako naye wadde eddakiika egi. Temwasoma mwenna, temulina kibagatta. Buli we muba nga mukebera temuli ba tribe emu, temwasoma mwenna, temwava mu district yemu, temubeerangako ku kyalo kimu, temusulangako ku nnyumba zimu, nga byonna tuwali ng'ekiina obba unite nga kiri eki ye Mukama waffe Yesu Kristo ye yatugatta. Naye n'abanga yasalawo okulogeranga ku kituuti ng'ayogera mannyago. Buli lwa tatereera obujja nga bwamutuusa ku ddaala ery'okubeera zonto. Nkiddamu, obujja nga bwamutuusa ku ddaala. Twaliko mu lukiiko olumu mu UCC n'omu amanyiira buli muntu, ne babuuza eddagala lyalimira ssaawa meka, ng'alabika nti mulalu ddala. Buli gwayogerako talina gwamanyi. Naye obujja, omwoyo gw'obujja is one sign of a dangerous character. Okitegedde. So olina bw'aba tagenze mu ssabo, obujja busobola okutandika okumukogezaako. Lwaki ngamba nti bujja? Kizibu nnyo okusanga gwe basimbyeko olukongoolo nga talina kyalina. Nkiddamu, luuza talina yamukwatirwa bujja, naye gwe gula ettaka. Kola leediyo, okole TV, zimba ennyumba, kolayo ekirala eyo ewammwe, nze neegerezaako ku lwange. Olina akwatibwa obujja. Indeed, jealousy is the last class that you attend to become a witch. Olina akwatibwa obujja n'agandika fire mujinge moki n'ogandika n'osinga abadde ansanze nga tewaliwo bantu. Ye nnyini abadde tagenda kunjira peteroli. Ayita fire, ndi muganda we, tuyina kiki ekitugatta. Bwe mbeera omulamu ofiirwa ki? Onjokya ku lwaki? Nakukola ki? Lwaki toyinayo topiki ndala? Naye weebazenga Mukama bw'obanga gwe topiki nga si gwe ofuula abalala topiki. Nkiddamu, weebazenga Mukama bw'obanga gwe obeera topiki naye nga si gwe afuula abalala topiki. So mu UCC twavaayo era ng'omuntu omu anyiize nanga bamuyise mulalu, bagambe muno alabika ali mentally disturbed and so forth and so on. Naye obujja busuula eddalu. Abooluganda, nkulidde mu Buganda, osanga omuntu ng'atambula akola bw'ati, awanika engalo we, yeeyogeza yekka nga atayogera nannyo naye nga byayogera temuli sense. Naye kizibu nnyo okusanga ali successful ng'atambula yakola ebyo. Amakulu gaakyo nti abantu bano baba n'ekizibu. So omuntu ono gurupu ey'okubiri abeera naawe naye toteekwa musinga. Ebirungi bwe bitandika okujja gy'oli, wakira leka byonna byabadde akola,
agende nga di campaigninga gwe wenyini nga akudi campaigninga nebyofunye nga abidi campaigninga ogule mmotoka oli bwaba akyakusanyukirako omutima omulungi ono namugwako second group ero awa osanyuka mu kimmotoka kyeguzi kikadde ekimotoka kyeguzi kikadde kyaloni ayina amabanja oyo enyumba gy'olaba bazimbye bagitwala obudde bwonna n'obuuza nti ebigambo ebyo byonna bivaawa. Dangerous persons, dangerous character. Those are pythons. Misota ejiwedde emirimu. So bw'ova mu lockdown eno weegendereze naye abamu oyinza obutategeera n'abakulinako obujja obategeera boogera ku balala bw'olaba nga ali naawe ng'akutegeeza ebigambo ebikwatagana naye ku mulala naye nga ayogeza bujja fitina futwa ng'ayogera bingi manyanga nti naawe bw'aba tali naawe bw'ato bayogere ewalala. Actually naawe bw'olifunako ajja kukwogerera bw'atyo. Mbaagaliza birungi byerere mulabyeko abamawulire nga balingiza ku Salt TV nolwekyo beeteeseteese nange njagala kuvaako kati mu ddakiika zino naye emisingi y'olwaliro gikomyawo mukama abampeera omukisa. Mbategeeza kimu kyokka nti mu ssaawa eddako yokka tugenda batukomyewo lunaku lwaliro lwa night prayer ya leero ssaawa nnya zennyini ng'amawulire g'okusatu ku Salt TV gawedde ne programu ya Salt FM eyalindirira ngewedde tukomawo nawe katukubeka chance onywe ku mazzi olye ku kyokulya nga bwe tweteekateeka olya bitono kubanga night prayer egenda kunyuma ate mujjukire nga tuli mu kisiibo lya n'obwegendereza tolyanga ng'ogandika nteekemu ebinambisa mu lwenca olwo oba tosiibye. Alozi asibugingo gegange sigala ku Salt.